Tulina kubera mu Lungereza, teri Luganda. Yes, Poncia, no, they are coupling me. Very good. Is he catching you, Sifu? Me? Yes. Me? Now, Zungo, Kiranga, Tasumanga, Co. Zerida. Gusazo obone obutano. Iba nange teacher. Amasala kakata era kamuke mbadde manyipo ate kakati bonoka sala kokati zina ziga zako chi. Tebanna. Musomesa sebonze malize byange byonna. Musomesa nange maliriza. Na sitanzi atasola kubanga omaze share. Mbozi ngo kopye ponsiano. Back to school time. Times when we used to play, back to school times when we used to dance, back to school times when we used to dance, back to school times when we used to play, back to school times when we used to dance, back in the day when we used to dance, Codina. Codina, wakachacha, codina, wakachacha, codina. Thank you.
sikaze dachika nyazoka. Musome sabambi togere mwe dachike muyoka. Ne muzungu. Bobanga toyina byakogera sirika. Bati wadde dachika nya ate kuosabemu. Olina mu amagezi. Omanyi efulambu ye mugezi. Bagundi. Nabagamba itwela mu kizu teri kuogera. Addamu okugenda na musala ko obonero. Basa matiba mardi. Katumwe baba na wasala ka masks ngira siga za uchi. Zerida. Gusazo obonero butano. Ee banange ticha. Amaze banga katona era kamuke mbadde manyipo ate kakati bonoka sala kokati ngena siga za kochi. Tebanna. Musomesa sebonze malize byange byonna. Musomesa nange maliriza. Na sitanzi atasola kubango maze share. Mpozi ngokopye ponsi yano. Mbye koredde. Muzungu. Tuwandi efude nyo mbega na kalabala ba. Aba mazi mlete mpapula za mwe. Mpozi yano. Nenda kufuru mamu wa mesa gara uri ya mtu wa yukira. Musumeza kanzije. Bana, tukupemu katono. Banze bana nge sina chemanyi wade. Sigoweka, nge sina chemanyi vitu vya gani. Bane, buli jodu soma, nga muli wa, nga musomachi. Nzo vundubo nana vuyiseda, sisu vilanti nyinzo kwamu ya dakamu. Comment tu as dit que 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 tu as Reke choko pasigena kuchikilise cho. Reka babu teka tukoze sama gizi gafegu na tukagezese. Tulebo kutukoma. Nye teri kopa. Sebo, teri kopa ti. Gwe sebo. Gwa ina magezi nyo. Loko pa magezi. Boba togalina baku kwata. Si wama na sazi. Zisine ukakanuka maku katikiza. Siba lagira wala gizi. Wabula mtu wale wale urupa. Pula wangi. Muko peko. Wana stazi ya choko licho sichi unji. Kakati mwela liki nilaki. Goro uzantila stazi ya biyako zari mani. Hei. Mwendo munda nge minao. Kutuli musomesa. Anjali ya mwendo. Mwe. Kuminani. Gwe ponsi yano. Ne muzungu wani achikozi. Meda mjali ya. Tuli mkasira kabibuzo. Musomesa ya tugami. Teri kuogera. Akoze chijali. Kato yagala kumpa iliza. Want to see me chaps the toilet. Olinga yoropye wika. Kubanga jali ya tana watu kuulira au wanonya akoze chichi. Ni ate golinga alinga chimanyiko. Simanyere chibika toilet to chibikude. Bakulu eno sawa ya musango. Tulina kubera mu Lungereza teri Luganda. Yes, Ponsia, no, they are coupling me. Very. Is he catching you, Sifu? Me? Yes. Me? Now, Zungo, Kirangata, Somanga, Ko. Where do you get me to take it? I am funny, Muzungu. You toilet is in Zungu. Bikura ze. Ah, kanku yambeka. Bikura de kisanikira. Fuisa. Nyora de kikwata mazi. Cha, urine go.
hands. Good man, clean up choroni. Muzungu, kati kubujulizi bwebalese, ero kyegaana. Kola ekintu eki, yitawo ogenda osimula toileti yange. Bwe kiba si kyekyo, ngenda kugamba musomesa emize egyo gyonna egya kabuyonjo. Mpitako. Tewetambuza mpola. Posian Muzungu is very much fujoling. God help you. Yeah. Namwe. Muzungu garunji. Posian. Ne bina di Muzungu garunji. Aha. Na fetu maze chibuzo. Botaba na magezi. Toit. Nastazi. Amagezi wagajjawo. Zabulijjo, zabuli lunaku ndi mugezi. Nteke mpapula. Eri mpapula getufokiemu. Omusomesa tasobola kututegeera. Ngatategeerawo. Tasobola kutegeera n'omulundi n'ogumu. Tasobola. Yaba. Ekijanja. Atwala Muzungu kiyumba anawo. Akoze eki? Tewali kyamaanyi kya nnyo kirya. Wabula bana ekyenjagala okubategeeza. Okubaga, okukoppa mu kibuuzo kintu si kirungi n'akamu n'ak'eddagala. Naye poosi yano tuleke. Wano mu kiraasi ffenna tukimanyi gwe otusinga amagezi. Maama, ani gw'oyogerako wano omusiru? Muzungu ye musiru. Ffe ffenna tuli bagezi. Naye Muzungu ye musiru. Ye bannange akoze eki? Papa mutulekese namwe bibiri bya kisajja. Nze nkimanyi. Tuwulireko munnange. Nange temundeka mabega mumbuulire. Kati kiri weki. Sekerera okutuuka. Baba, kasajja kati. Ng'olabye. Netofayo ojja kuwona. Kasana anyiikirira eddagala. Mina ne bano mubagambye biki? Simanya ddagala, simanya biki? Kasajja gwe ne leero mpayiriza ki ati? Baba Minani, sebo, kasebo Minani, go rub ye. Minani. Dagaraki. Niwo yaki? Nze saagala kunteeka mu bintu bya mubaako. Awo nnumye. Omusango tuba nga tukumulimu babiri nze naawe bidaala. Seera nyikirira nnyo. Aminani,
tuleke kona ugeno kwatire wa mwere simu zoto tutawanya ono gwe mura wa ah kubakati muhozi ono muhozi mtabani wa president ayagada kugura ettaka lyo nalibye to kisawe kinabo ye ttaka siri akisawe ah bibiya nawo bavi mai mukama wange muhozi Simuhozi. Ani ono. Mumyuka we. Mudachika tano. Kale kale nja kujirinda. Mama sigenda kuvaawo na akatono. Nja kujikwata. Kale mama. Abai. Kadala. Kadala. Nikani. Ngata kubye mukazi. Obadeji. Kankubulira omukyala akubidde simu. Nangamba. Nti mudakikezi. Tano. Muhozi agenda kubanga ankubidde simu. Ayagala agenda okunkubira esimu nga buli kimu kirina wali. Wino ina mulina kukana. Omwa, abasajja. Kwa bagunjufu. Enyo. Kwe gamba tuchitwali, tibobo gendo ukulie mele, osoka kunaba mungalo. Uwebali nyo. Kwe gamba chiri nti, agendo kukubile simu. Ngati wale chikutata aganya. Chiecho chini, gabo ucho gendo. Minani, okaka samuhoza gina kukubile simu. Magimu ansa muhoza njira. Olimu ansa mwenyini okurukunya. Naye ndo kakati mumpulirize. Njagala mwenna mukimanyi. Byengenda okuguza Muhozi. Bifudde biriyo. Siri mwana siwulidde. Oyagala kufera Muhozi. Agende eri naawe. Golooza Muhozi bw'omubba ssente. Ayina n'ekizimulumamu. Wano omwana yatomeza Salimu Sale bali bamukute. Avuga kawundo pya. Tugenda kubanga nzo bwavu bulumide kwokadaawo. Wano tugenda muferaki zimwendi. Kakati njagala tukole tuti. Mubere, njagala mubere family yetunda ttaka. Bonsi yano gwe taata. Zerida gwe maama. Anastasia gwe muwala waabwe omukulu. Awo bannange nze muwala. Nze sinatuuka kuzaala Anastasia. Zerida totabula mbeera. Gwe nja kuwa miliyoni emu. Oli maama oba toli? Shia. Nina kye sitegedde ssebo. Nze maama. Bonsi yano ye taata. Muzungu mwana. Anastasia ye mwana wange omukulu. Mega mugaranda, waliwo kisita yogedde ssebo. Kakati ekyo kiwedde. Kati ekyo kiwedde bulungi. Katulinde kasimu. Kye njagala mumanyi tutundawo miliyoni 8. Okuva eno paka eri. Ewa mamerito. Niye mamerito tumutundiramu. Zibi sibirimu bannange. Nze sibirimu nze. Ponsiano twonoona ddiiru. Twonyonoonera ddiiru Ponsiano. Kuwa kakadde kamu. Kuwa bubiri. Ponsiano nkuwa obukadde busatu. Ponsiano nkuwa obukadde buna. Obukadde butaano. Mukaaga. Yongedde mu miliyoni 7. Kuwa 8 Ponsiano. Nkuwa miliyoni 9 Ponsiano. Nkoma ku 10 mikirize oba gaana. Kale nzikirize. Naye binyana. Tulina okulaba obuwandiike. Nga ne ku ssente zo buli muntu wafuna ssente kuteekebwako ekinku. Bagundi tetukwesiga. Bagundi tetulina budde bwakola ndagaano. Minana niompa meka. Wewe mtwala ata. Owedde. Ku mitwe mikulu kwenkeera.
minani yafeze muhozi obuwumbi n'obuwumbi balyoke bakusibe okitegeere mbwagwe. Muzungu kugulide pikipiki mpya mpya hawunukali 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 gwate magi muzeina setaga wadde n'ekikunjo gwoli mulungi nnyo oli mulungi nnyo nsanyudde Zerida milioni emu Anastasia tabini emu sure wangambi enze mwana mkulu mwendi kati Twazi wano kusoma, si bweki? Musomesa. Ni nani mulimu akwata esimu yo? Kuba mukyala kyono ow'enjogo yagabye omwana omukulu. Musomesa yagabye omwana ebbali, ate omwana yaleka wa minani. What? Minani, kisoboka kiti ekyo? Musomesa nawe obuuza ng'atali musajja? Bwe bityo. Ene minani. Sorry, nay, to some. I'm positive that she got to be there. No, so, sir, you know. When you said that you are eating, the two gender could be the visible Yamina to be fully your fifth. Which take it up a kind of nature and Yagara Kubabu's and Uzo big days a bit of beer. So, Messer, so where are you in an quarter? See, again, Mosomessa, I do see. Okay, it's okay. Nastasia, what do you want? But, Sigenda, Musamesa, Jari, are we? Wadi Muhozi. When we used to dance, back to school times. When we used to play, back to school times. Back in the day, when we used to dance, Codina, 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 Codina,